amawulire ga leero omuyimbi gwe bayita Spice Diana aguddewo olutalo ku muyimbi munne gwe bayita Sheebah Karungi. Era nga olutalo luno lwavudde wali ku awards ze baategese eza Buzz Teens Awards. Olutalo luno lwalaze nti nno mulimu okusosola. Era abayimbi abamu baabawadde za awaadi mpitirivu nnyo okusinga ku bayimbi abalala bonna bonna bonna. Kakati omuyimbi ono Spice Diana ye munyivu nnyo ak'ensusso. Ye yanyigidde Sheebah Karungi era yagambye nti bino birimu gavumenti oba. Spice Diana tumujukira bulungi nnyo, ayimbye ennyimba nnyingi nnyo, akubye hits mpitirivu nnyo nga bw'okiwulira, mwe muli Omusheeshe, mulimu Ndi Mulaavu, mulimu obuyimba bungi nnyo nnyo bwakubye omwaka guno, naye munyivu ak'ensusso kubanga Sheebah Karungi atwala atya awards zonna zonna, simanya Female Artist of the Year, ye ne batamuwaayo yadde n'akawaadi. Munyivu nnyo Spice Diana era nga yagambye kuva n'olwaleero agenda kubanga aggulawo olutalo ku bategesi ba awards zino. Yagambye mbu abategesi ba awards zino balimu kyekubiira, mbu balina be bamanyi nnyo be bawa za awards ezo, ate be batamanyi nnyo tebabawa za awards ezo. Mbu balimu kyekubiira, mbu n'olunsi awards zino waliwo abazigula. Mbu waliwo abazigula okuzifuna, kati Spice Diana ye nga ye munyivu ak'ensusso ku lw'ekyo. Yagambye nti nno abategesi ba awards zino beetereeze nga tannaba ku mentioninga date waabwe abeera mu za awards zino, balina okwetereeza. Ye nga ye yayimba ennyimba nnyingi nnyo ate zibadde hit songs, lwaki teyafunyeeyo yadde ne ka awaadi n'akamu? Omusheeshe yali hit song, lwaki tebagiwaddeyo yadde ne ka awaadi? Oli ku Uganda News Updates, ky'olina okunkolanyiga akagambo subscribe, okomentinge, olikinge, ato sharinge. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Nsigadde nze Roger Mulogozi.